Nsonga z'abasuubuzi naddala wano mu kibuga Kampala buli lukya ziri nnyenkandaggo olw'obutakkaanya wakati w'abasuubuzi n'abakulu mu gavumenti. Era ng'ebiseera ebisinga bannannyini bizimbe bakwatagana n'abasuubuzi ku nsonga ezimu kyokka ate babanga abatereera ate ebizibu ebirala ne bigguka. Era kati we twogerera abasuubuzi ne bannannyini bizimbe bya Kedi mu kibuga tebalima kambugu. Omwami yakagula kizimbe tannatweyanjulira ayongezza waliwo okwongeza ebisaamusaamu. Yayongeza sente nyingi ate ayagala emyezi egi esatu. Kati ne twebuuza gwe omuntu wa yakajja otusanze makati g'omwezi. Omwezi gwennyini gw'otusanzeemu abasuubuzi olwedde beetegese okusasula sente zebabadde balina okusasula omwezi ogwo. Gw'ozze ozongeddemu. Okusinziira ku basuubuzi abakolera ku kizimbe kino ki Capital Center baategeera ng'omugagga Drake Lubega bwe yagula ekizimbe kino ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno kyokka amangu ago n'ayisizaawo ebiragiro ebimenya amateeka g'obupangisa omuli n'okubasaba akasiimo olw'okubaggula. Buli dduuka gw'oba omanyi ng'olina edduuka ku kino ekizimbe naye ng'edduuka teriri mmanyago akwagalako miliyoni yes eza goodwill. Naye ate jjukira fe enkolagana y'abasuubuzi nzongulako kubanga twemanyi. Oluvannyuma nga yakagula ekizimbe kino yasazeewo n'okulinyisa ensimbi z'obupangisa ebitundu asatu ku kikumi. Abasuubuzi n'abajjako enzigi era ng'azivunaanyizibwako okuteekako abantu abalala n'azimba obuyumba mu miwaatwa egyalekebwawo okuyisa empewo ekintu kye bawakanya. N'atandika okuvijitingamu obuyumba obutali ku pulaani. Bw'otunuulira obuyumba obwo bufuula ekizimbe ekiziyidde. Kati abantu bano nga tetunnaba kugenda ku display za abantu makubo kwenyigana na kwesamba kugwa eri bantu kuzirikira muno ekizimbe kyo nakyo nakisakatira. Abasuubuzi bano nga beegatiddwako ssentebe w'abasuubuzi b'omu bizimbe Edward Ntale basazeewo okutuukako ku woofiisi y'omugagga Drake Lubega oluvannyuma lw'okumunoonya nga tebamulaba kyokka era abeebalamye. Erenti gwe yayongeza n'asuka 10% nga tayise mu mateeka nayo nsonga nkulu. Twagala n'addeyo muteeka agoberere agabe ennaku nkaaga gy'emyezi ebiri nga tannayongeza renti. Nga kasiita twawandiika ebbaluwa wiiki ewedde ng'ensonga zino zaakatandiika ne tuwooninga mwami Drake ne tumutegeeza ne tubuulira ab'obuyinza nti embeera ng'eno yali esobola okutuukawo. Oluvannyuma abakulu okuva mu kitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA batuuse okulaba ogubadde ne basanga ng'obuyumba obwazimbibwa munda nga bumenya amateeka g'ebyobulamu. Kino kiwaliriza abasuubuzi okutandika okubumenya wabula mu kusooka poliisi ekigaanye. Tukimanyi nti mulina obutali bumativu naye ate ekyokudda mu kumenya ebintu tekigenda leeta bumativu. Mbasaba tukakkane tukozese embeera ennungi ey'okufuna obwenkanya oba n'entegeeragana. Gye biggweeredde ng'abasuubuzi basinzizza poliisi amaanyi era ekiddiridde abakulu okuva mu kitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA batuuse ne bamenya obuyumba buno kubanga okubuzimbamu bagamba kyandiviirako abantu okuziyira n'okufuna endwadde ezitambulira mu mpewo nti era kimenya mateeka. Wabula yo mugagga ayogerwako Drake Lubega tannavaayo kusisinkana bapangisa nga n'essimu ye emanyikiddwa teriiko. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze. Ensonga z'abasuubuzi Titus ajja kwongera okuzirondola bannaki.